Did 29. They them talk about got things that do damn things. Yeah. Custom kalabaka kakofira mu manyanti fire links. Mkulembeze yanga nyo kudamo kunyo omwenga nkola video nga mekalizire kututa. Ekati nywa tuta. Chupa weri lusinzi naye. Yame shinze yakunsonga zetwagala oyisaawo. Kale lwokuba ekyo yana empuliza ebigambo by'omukulembeze yena ngamba nti ya bwobwena byagala oyisaawo kabere kata after the video wekulise kata ne mama ketunywa wokalaba ennyana yabadde wano nto juzi bagikubye empiso nganjira banyana bagikamye abazaalibwa jjo bakamye leero mbu yazadde nayo nekula nefuna amabeere abazungu bakubye ebisolo mpiso bannaye rabbiita muno tutandike Sweet Emily ngenda kutumira Sweet Emily angambye mutumire Sweet Emily ngutumidde ku Facebook nkulabya oh yes PS General tell a friend to tell a friend midea akadde n'abagambye dake ngenda okukola bamasaka osolo gamba wejinyo agamba wegundi tutandike mbabulire yaze banyumiza abazali bamwe alenga anja kunywa amata amatuufu Bobi Wine wayingira okuba president gina kubanga nywa amata amatuufu gali mu nsenda gire sigana ngaba kuba empiso yita munno nyeta gagali ng'okwata enjana n'obusuka n'ogikama ng'ogikame kwala ali ng'ogikamidde ku kikolo ngeri omuddo guli gwe nyini omutuufu amadagala ege waffe gali mbalala gali waka sigano ge bakuba empiso tujja kutuuka mu nsente ensuubizo kale nze nange busimanyi Dr. Chenge yagambye atya simanyi kye yagambye Dr. Chenge yagambye atya what did Dr. Chenge say is sibaddeyo nze mbeera neeyiza kikumi kyange what did Dr. Chenge say Dr. Chenge yagambye atya Chris Mutumba nkwagala nnyo respect brother muziro kobe akabiro kama bazikulu bannabawama leto ombole kazirekeyo tetuvangawo Julie Mutesa siro ye muyimbi obona wa Facebook Chris Mutumba abana byaki abana b'emmere tuvanga kawo nefe tuvaawo Ngina kusooka nzukiza abantu bange bwenda bana Uganda bakaneka takotika mukulikeyo ku mupiira gwa Manchester ni wa Manchester tukobiddwa ngabuli jo tusanga ebizibu mupiira guli all about win n'obuluka tusubire nti bagenda kuba kutambula butonti butula wangula musajjo na kize tumuwangula tele bekubira nga tufuti anga tutejire omundu tugenda mukusera ka kulonda jozi namunkanga ebitu amsebeni mubimanyi tuyingira akalunga jozi miza iro zite jinja zita wona ugumya abambasaba namaji babira mu kibuga balesa bagwere ko mupiira gwaffe tukukubokiriza obuyinza obugweyo wantufunya wakabonero fa ba Manchester so buli wa Manchester togwa mani kyakabinyira tukyali ku ntikko nkwagala nnyo baganda bange mwena nga ndudde batumira miro omulungi atuuki government Elizabeth nina abantu bange mwena mbagala nnyo CM mwena mbagala nnyo uyita ku bantu tubanke video bannange nabagambe dda saawa zino zigenda okubira nga tuwugira era atayina babita ZDM alabidde ddala eyo mozi project twagikubye yabadde eresezza lyabuzeebuza abantu mazi mbobuzeebuza abantu nziramu mbandika video zange zo yasooka mbawooninge mmwe bantu mmwe abalaba video zange zino mulekerere ddala awo okulowooza nti Bobi Wine nakakwate ku Facebook page yangu akubyenkola nzize nkola ebbanga line ebbanga de kingazo kira kwa kyalinga bambuze nakola Bobi Wine mbera nerimba azayimbe ebbanga de nemani za established artist Bobi Wine zitandiko kakwate konna yadde alina nakyangamba ko mboba kola boti ne boti kino nkibajjukiza mbuli video zenkola disclaimer ngiteekawo nti Bobi Wine talina ate kamba kwemba bulire mmwe bana Uganda bananga la video zange zino
Mwagala mugala kwa mufuna tido Bobi Wine asinga okwagala eggwanga. Bobi Wine si asinga okwagala eggwanga. Nze nyinza okuba ndi musinjo. Olaba Bobi Wine asiba abagamba nti no tekiri kunze, tekiri kunze. Bobi Wine ensayinza okuba inawe munyigiriza. Nete ng'enyigiriza nze okusinga. So sijja kulina ze Bobi Wine kunjogirira. Nze nja kwogera okusinzira ku nsi gye nnyizeemu. Nze sirina beach. Bobi Wine alina beach. Nene yalina beach naye ensi emunyigiriza. Kino kitegeeza nti asiba abajjukiza. Nti goyinza okwesanga ng'ensi ekunyize nnyo. Bonna olowooza nti era bw'owabeerayo omuntu awagira people power Bobi Wine oli musiru. Nziramu. Wabeerayo omuntu awagira people power Bobi Wine oli musiru. Kino Bobi Wine asiba bagamba nti mukimujje. Bobi Wine just tawaze as a reflection. Gwe twateeka yabeerenga atukiikirira ebizibu byaffe. Ne mulimu abantu abawutta balowooza nti olina kuwagira people power Bobi Wine. Wagira people power okuba onyigirizibwa. Wagira people power okuba olina ebizibu nawe by'osanze. Kino kitegeeza kinzo ndabanga nkambwadde ku internet sijja kulinda Bobi Wine kunjogera. Bobi Wine tangulira ku MBs. Nange nina obusungu bwange ensi n'engeri gye nvuzeemu Uganda oti njagala change. So temudda otugamba abantu ba Bobi Wine si bantu ba Bobi Wine. No, abantu abafaananga Bobi Wine ensi beenyigiriza. Wale tuli nti no tuli bantu ba Bobi Wine. Tulinga Bobi Wine tifendense etunyigiriza kyenkanyi. So Bobi Wine talina gwagulira MBs. Nebe bansuze nti atamanyi. Mulekera okugamba bula bavuga ba Bobi Wine si bantu baji. So video eno Bobi Wine talina kyantumye kuwugira. Wala ngenda kubabuulira bemwensi n'okumanya nga mbiguyira nga nze peni. Kati waliwo embwa zino embwa za Museveni ebiseera ebisinga ebiseera bino bisocha ebadde bateekawo binene ddala byabunduka amabeere bino bizalina ntala bino ebiwalawala bibadde mulabira ebitalina magezi bino ebisiru ebyagala ebikola obulamu nebigamba nti bikunza abasoga kati n'otunuulira masikini ng'eyo simanyi mbwe ekunze simanyi abasoga ngenda kusooka okwebaza abantu b'ejjinja nali nalwa okukola vidiyo njagala nnyo okwebaza abantu b'ejjinja nti mu society tubeeramu n'omuntu omuwutaavu newankubadde alikka status kenkana wagezako kuwuddisa mwalaze era nze ngenda kumenyawo statement eno era nze nsasira omuntu asiba kumakya nagamba nti abo basoga ng'alinga gamba batategeera muli basirwa awagera statement eyo abasoga bandaze tebasinga n'okutegeera ngenda kunoonya n'omukazi ebusoga abasoga bandaze nti bebasinga otegeera tosobola kukeera ku makya nga ky'osobola okukola the only thing ky'osobola okukola mu nsi is tusaka kaki Nchidamu, tosobola kujja kungamba leero nti gwe ekintu kyonna ky'osobodde okukola mu nsi the only thing you can do is to suck a man's cocky. Oba alina wairindi, oba alina enzigo, oba alina kikasa kuterawo omutwalo gwa dola ono saka kaki. Gwe ogambe majority y'abantu abanyigiriziddwa nga basanze ebizibu byabwe mu ggwanga nti gwe ovuddeyo ogambe munaffe abasoga and you have never been in that region to cry out loud. When was the last time you stepped out foot in Busoga? This is why abantu bebusoga betudde ne bagamba weno nkwaya tu yawo gitulaba ku mutimbaga nesibe tugamba mbosibaye bwe tuwe kunga tuwe mbesibe wantu enyalem ngenvunza zibalumbidde emyaka 14. This is why kati nsiba mbagamba nze ndasanyukidde nnyo abantu bebusoga gwosibe lyo siba biri pustiki amatama gonna mapango ose otikke ebinyo bokere kuba kyogamba omusoga mbugoyinza ukali influence musoga kyo kyakulaze ekyo cannot even influence me cockroach lwaki mu social life joli ne bad black akuwakanya mu social life joli mu ne donizira agamba nkusinga lwaki kuba donizira akugamba lekano akamoto kaze na kebuli ago byo bisikiri toyina woyinza ku influence ngekyo nkikubulira era lero ensi yaraze nti abasuga bakyasinza okutegeera minus you Bobi Wine gwe bakira ku makene bayita ngobi gwe jotike ebinyo bene lipstick mogamba abantu muhumbu this is mukati nene Museveni yesi mutegira nene muskautingira banaba ba muskautingira muhose gojo velyo gamenti ndo fa abasoga bakyasinza otegira ze nkubulire gwe tolinda musoga Look at what happened in Jinja ndasoka kusomesa Jinja je wesi bakojo wagamba je wakulira mayiri sibanyo bakulira Jinja omwana wo mwego batuma ngobi abasoga Chabazinga gwayita ngobi Bobi Wine ajja natula golowoza it takes on one night stand okuseducinga sebo chabazinga agamenti nabasoga you cannot semude no pain ya filide mu movie ngandye on celebrity wala bya mandi abayita go omuntu yena bwatuuka nalondebwa society emwentono ntagenda kubeera nga akiikirira Kyaddondo webuze mu Kyaddondo atuuka yate liquidations yazirina mukulembeza already in a different sector kati agera kuchongera yongero kyabuza liquidations. This is why Magambi if a woman is role is to suck a kaki oyite mumukiza kugera mu police mukube kiboko mumusange mukubere bikuru byendiga mukubire ddala musamba asembere yagende eri we need people who can afford the Range Rovers nga bakoze mu tuweta agabuli musoga aberenga avuga Range Rover nga tatunze kasoro and that me tell everybody no
twetaaga Range Rover ng'osobola okubeerawo naye nga toyimba tuwatanyiza ate wasoma kubeera politician oba wasoma kubeera lawyer kyeki kutwala mu ssabo twetaaga abasoga we batyo nzira mutwetaaga omusoga nga yesobola beba abasoga abaalaze Kyagulanyi omukwano ne Osinaatya ojja kulindamu mukwano ojja kulindamu nkwagala nnyo ojja kulindamu malo mugamba baba no entrepreneur tubalinda ba sponsor nga nze nnyimiza kuzimanyi gwe owebyala bwa muwabutwa hallo hey fortfarande upptagen just nu fortfarande på min blogg jag bloggar just nu men kan jag ringa dig sen eller ja okej hej mbadde nkugamba ojjogere ku nnimi nga zino ng'osanga omuswidi olwogera olukubali lwogera osanga omudenimaka n'olwogera ekyo bayita status nakyala zisobola kusanga yogana otawone lutabukanze emyansi zaawo why ka status nkalina gwe tokalina wezivuga nze mbeera ku nnyonyi first class nesuya nesindika ennyonyi n'entwala nga nawe ogamba naye neetaaga enkyukakyuka eno siwa pisinayo bijja amayiti besirizi nesirina bijja sitaga kusura buno buyimba bwaga wabita council flats simwagala njagala kudda wakanga ndi emiyembe kyekimpoganya kwa internet kuno ate nga ajja kukofiirako kusonze kologalo mbiyindo mupaka olokiza kyangu ate tugenda kuba forcing okwagala Kyagulanyi kifuba nze ngenda kuba forcing okwagala Kyagulanyi olutalo kale lujje tulabe omyansa nze mba ku kituufu n'Amerika nsonga seetaagawo kantu konna nsonga busonzi naye lusibi njagala wakiri yonna tulya mmere kugambe amataba gataddemu dda gundi ono ebigimuse njana nagirabye wali njana bade bakagize nagirabye wiiki bbiri kati mbwe njana yimpadde amata eno shwaitaani ejereere nze nko ebiri byokubeera nga bakuba empiso njagala kudda waka ndi enkoko ng'enkoko si ya mpiso gw'osobola life eno y'okubeera ng'oli ebintu ebiri assembled kuba naawe oli assembled nga bitebe byayiki ebakupanga bupanga nze enkoko y'okuba empiso enkeera mbatembo enkeera mbonjitte kale gw'osobola life eno yeso nga chekwewanye South Africa ebikoko gye biri bakuba empiso bya Dyson kale South Africa je jali jasiba bali ebikoko kwebo bazali bali ebikoko kwebyo tebituuse katenze besibye ebikoko bitwagala okulya tubikuliddemu tuzedde n'abaana twagala kubyera nga tulya bino twagala kudda wakati gobe engoko ngogigoba mu lusuku ngeridde obusiringanye ensave entuufu yakakali akakoko akaganda okagobe ngo Kyagulanyi president nga goddawo gyosiima ebigalo ebyo ogira ebigulu bikulinga parapuli kyoyita ambulera munawo bako kyo abasoga bakugobye Pakula social life muganda wange ate mu social life bawakanya yesizo kusasa ne social life doli ziraga zeblikirina kali mulinnya lyange do you have anything that is in your name woman omusajja yakulumbye mu kibuga kyogamba kye wazaalibwamu n'agikankanya bwati gwe noboyita tugamba oba tubayingira tugamba oli lugazi gye bagira ebikajjo mpawadde obukwala obwenyenyo oba obudduka ogenda gamba ki omusoga gwo epa oli musoga ogenda mulimba kindigo kiki okoledde busoga ever since woli obaddewo notulya bimazimba lebo Museveni abitaddemu ssente bijja biregalega ebiberebeere n'abaana zonna zabisookukasooka nabo bizze kubuzaabuza abaana Uganda gwe nja kufiirako gwe kyagenda kunkula kwetangulya MBs mujjaga ne banne muge munywedde nyina kubafiirako mwenna ojene ebiberebeere byonna gy'osinga ebinnyo osimanyi otubulya sayi mbosimanyi benti niwakala nnyo ku benti limazi ani gwonyumiza benti lizo zonna ojja kuziteekawo zovuga zokola ki gyonna tetujja kubuuza gy'ozijja twetaaga buli munnayuganda abeere ng'avuga benti lyawo ojja kufiirako nja kumufiirako munnayuganda etaaga okulaba gw'ojjali benti gy'ozijja mu masinnamu okuba osobola okubeera ng'okola byokulufu n'omumolokamuloko gy'omanyira omunnayuganda mwetaaga yuwani bwena kiki okolidde Uganda mazzi mbadde ndaba puroguramu y'omusajja bamutasimanyi fimbo omukasa wano omusambi w'omupiira abasajja abasemberedde Museveni bonna abanyunyusi basiibawa ssente n'olaba bamaziga siya amasira obusira fimbo yali asamba omupiira gw'eggwanga ne top scorer gwe bayitanga golo machine abadde asaba nnyumba balabye bano abantu balina okusembereza omukulembeze lwaki kuba fimbo asambiranga ku lw'eggwanga fimbo tudde agenda kufa ng'embizi tewali namuyamba okwate abasajja abasobola okulaba big aibu batwalire mukulembeze bamuwunyirira amatako mu state house mbosiba otwala kikikyo tulinze state house ya Bobi Wine ojja kulaba enjawulo tulinze state house ya Bobi Wine buli mukajja abantu abalisa by the way mugende mugulewo committee nze ndopa mbusibanya mwe cyber bully mu Uganda timuli cyber bully mu cyber bully what is cyber bullying in Uganda
Temuli cyberbullying mu Uganda mulekerawo kutusiri wali buli muntu gwe bagamba ekintu ekituufu mugamba mu cyberbullying. Tewali cyberbullying mu Uganda kino kiddamu there is no cyberbullying in Uganda. Baze babuzabuza era ezo meetings amwe mujja kuzituuza muzigulira abantu mugulira OTT musanye people power simanye cyberbullying ebyo mwe mubimanyize simanyi bayita cyberbullying. Era cyberbullying mu Uganda tekiriyo era sikimanyi. Nja kusiga tujja kubabuulira amazima mu cyberbullying. Zingana ku cyberbullying gwe mazi. Bwekira kugwangala fe tujja ku cyber simanyi cyberbullying nabentongole. Baje kubya mpiso sigyo njaga jakunda ku nkene yowako yajja nalongo. Ndi ku nkene ne Zemude no pain abasoga bakulaze. Kanyango kali mbagando bagame kali abagana namuti muno de Bobi Wine. Bobi Wine agenda kubassa mwende nnawo. Nabadde nsoma posti y'omuyimbi omunga agamba wano. Nasomye posti y'omuyimbi omunga wakana bamita sima Big Tree muganda wange yagenze nakola posti naga nti Bobi Wine wafuka president alwalira abayimbi ku copyright. Muganda wange Big Tree uli muganda wange sigenda kuddamu olw'ensonga zino ensonga ntono nnyo kusinga akayimba ke wakuba akasimanyi awina akayimba ke wakuba ne kagenda viral mukama yakuwa omukisa naye ako kayimba katono nnyo ku ggwanga tuli mu Uganda ne bisinga okubanga twetaaga. Naye nga posti yo era kanjikolesa okubeera nga nsindika message eri abayimbi bonna. Mumpulirize. Wafudde n'ogamba nti oyagala Bobi Wine wafuuka president singa bayida gwe posti yabadde gamba mbu singa Bobi Wine afuuka president alwanire copyright y'abayimbi be Uganda. Mukulu Big Tree n'abantu boolina eyo byonna bonna tubawe ekitiibwa abayimbi naye nakuba message egere kuli muyimbi yenna. Mwe bamazimwe manyi muli bangi abamu mwagenda kuyimba kwate mwasoma mwagenda muyimba kwate mwagala kubeera basomi abanya bakozi mwagenda mbuyimbi kwa mali bakubiba butayimbwa simanyi ngeki muli mwefula mukigonete muli bayimbi kati mwembwa mwagenda so kamponinga buli mujeito omuyimbi sina mbo ina yiti songo batu newo bomanyi oli masikini ngo oli muyimbi that iyo kaliya mu Uganda oli mutabu nekisoka tosobola kuddawo ne musubira nti musubira Bobi Wine gwe mulina mwesubi agenda okubabbulula nga mwe bamazi Bobi Wine ine ebintu byayisemu nga tannatuuka ne wano nga muyimbi munene musirika tugenda mpola. Mulinze Kyagulanyi agende ku ntebe mbu abayambe ne copyright. Uganda nene nyubira bensiba bagamba. Mu social simanyi social life ya mu yolita mu ofuna mu enkwali atongeyo byeyo mujjo okozinga ogwo n'ogweta mu Uganda nti bwogera. Tebagenda guwa makulu olw'ensonga obulamu bwa social life butono nnyo mu ggwanga. Almost bantu nga batano ba social life tulina mu Uganda. Ate bibana ababulu kuba basinga batalina mu asirizi bakubwadde emiga basinga mpewo za chikaze zibasumbuwa. Abula obufumbo bwalema. Waliwo ensonga kibafuka ba social life. Abalaja sibekaza bwekaza nenga batunda mibiri mu efome. Aba bantu batono nnyo mu ggwanga. Kati ne bamiziki muli batono nnyo. Bolowooza nti Bobi Wine ekimutwala mu kubeera nga agenda kutufuga tumulonda bagenda yamba bayimbi mufu. Njagala mumbulire mwembwa mu Bobi Wine banga lyabadde ayitamu ebituzi byasidasanga mbadde mulirinda. So Uncle Big Tree nali nkusuubira okukola post ogambe Bobi Wine bamukkiriza okuyimba. Ojja walo oyegamba nti Bobi Wine wafuuka president atulwanire. Gwokozeewo ki mu struggle ng'ayingira entebe. Mwetuddeko mulinga bamazi. Mwetuddeko mulinga bamazi mwagala bitiibwa. Ate kati enjala ebaluma abasinga mugubya amanyo mulinga bigundi bya Beringi. Tembale temera kyemulya. Muwe temera desenizi gulwadde odolati. Muunyo olusuka tewali n'ofuluma mu nnyumba olusuka bawunyanga mbuzi kalomeri embuzi ennume. Kati muli mu mbeera bisanga bemwogera. Kati ogenda twacha n'ogamba nti Bobi Wine singa afuuka president. Muyambe kafuuke president oyina eddoboozi. Lwaki okuba party after party notakuba okayimba kalakateeka mu struggle. Bobi Wine abadde onayita mu bintu bingi nnyo nga mbadde muzi. Naye bano abavubuka bajjo kale bavubuka mmwe mujoga. Kati mulinze omuna Uganda ssaawa zino ffe tugitukube tuli mu wakati kampeyini zaatandise. Kampeyini tuzitandise kati tuzitandise they have kicked it off already. Kati kampeyini ziri mu kutumenyawo twogenda ku malusu. Mulenda okunywa ku shampompo. Kashampompo nina okukanywa. Tuli ku shampompo tunywa mu somi no. Nina. Alinga kakoma mune ku ntongoli ngenda bakuba gwe mpaka campaign wene gwa nkalira ko ne ntongoli. Mbagamba. Kyagulanyi sentam. Muswago jali mu katsazo tuli mu kugusa. Temusuubira ndi Kyagulanyi na gwagenda okusembera tenda kyamukoledde. Tosuubira ndi Kyagulanyi na kyagenda okukolera. Oba okusembeza tenda kyomukoledde mwenna abalaba Bobi Wine the smart man mwenna abalaba. Mwenna abalaba Bobi Wine kachanga afuuka pitch nonchogira mu lujjudde. The whole of the music industry ne pinga. Kale mujoga mbwa mmwe mujoga.
Nchigamba buli alaba video again. Bobi Wine yafuka MOP member of parliament o abayimbi bonna baakira babubi. Edda bamugiragiranyanga ku nkwayi. Ng'omusajja omukulu agenda okufuga eggwanga lezino muyita mu Big 3. Big 3 namulaga imene muli amaziga abanyamu. Omukulembeze wange omuteka mu ba Big 3. Those people there by default bali mu nsobi. Omukulembeze wange. Nimuteka n'omugiragiranya muleka ku minzani who's better. Eyo Bobi Wine takyabisobola. Kirungi era Bobi Wine yayingira ebyobufuzi bwonna mwamukyate wabiriza omu. Wabeerawo omuyimbi asemberedde Bobi Wine nga yakajja anoonya sympathy card kino nkiddamu. Wabeerawo omuyimbi ayesembereza Bobi Wine ssaawa zino anoonya kulumala kuba kati wosembera Bobi Wine olabika mangu. Wabeerawo omuyimbi naye abayimbi abasinga pameka abasembera Bobi Wine nga baagala tutumu. Mulwadi mayinja kola nnyimba simanyi South Africa bamutunze soka no Bobi Wine okuyimba ennyimba eziri simanyi political. Bobi Wine yajja muguni kalona nimayinja ekaso okuleeta omude kukalinga ejjute negeeteka bati kwe kati kugundi. Era mwakala abo wano nga tuwugira kefula kalimu olwa MOP kalimu olwa NRM mulunja kafala akomwa. Era mwakala bano Bobi Wine wajja kati kekaso kangeche babinga akeera n'afumbireze endiga akatogo. Ne kasondo omuteri kaje kosa ne kusho ya kusasira keera geke promoting ako kawambwa. Baka tugulire emmotoka baka vumbi ku omugati mukabwa kate kasiri kakali eyo. Bayuda mani bebale medde ku mbera bani mwachi tibo olw'ensonga soka mubali bantu ba media. Noya bamvubuka munne we yajja ne yegattawo. So Bobi Wine mwenna abala music industry muli abayimbi abawera miliyoni emu. Wali abayimbi basatu ewuje basiba batambula na muganda wa Bobi Wine ngaba ko muyimbi angambe titwagende magere Bobi Wine n'atugobayo. Bobi Wine yali agobye y'omuntu kyewa mmweyo. Nze njagala omuyimbi ajjangambe tibamu yagenza okukolera ko Bobi Wine campaign. Bobi Wine amuggalira. Sebo mwagala Bobi Wine agende mu Uganda mbatu. Abayimbi mwine engeri mwefuula. Nti mwe mutambuze ensi eno ngenda mbalaba. Kuba omuyimbi omu asobola okomplinga mutalina mmotoka naye ng'akimanyi ekyalo kyavaako abantu tebayenda jasina siringi 2 bigula mafuta mu Tadooba. Yena complaining olw'emmotoka mutalina mmotoka gy'avuga. Abayimbi balina eki abanokera temunaaba abayimbi ngeri gye beetwalamu n'abayimbi balina engeri gye balowooza nti nno be bafuga eggwanga lyaffe. Omuyimbi wasinda lozalo sindira ggwanga lyonna. Omuyimbi asobola okumbiga musirira mmotoka president nsagala sima emmotoka njagala business nga yeesabira ng'omuntu ogwo muyimbi ogwo naye neerabira nti nejava oliwo abantu balina kye balina kye balina nze abayimbi bansobera mulina okunywa ku shampombo musamino ati nomweyirako entongooli nti baagala Bobi Wine abalwanirira copyright. Pengo nabogera kwa mupenge zibuli nzembuli ngani. Sawa zino Bobi Wine amanyi bagenda okubeera wali nga bateredde. Mwina bamanya kwanza bimbi mwine kije mwetwalamu. Kale mugana nge Big 2 nakula naye we simina ko buzibu naye yanibadde agamba. Bobi Wine ono wafuuka president lugudo lw'entebe balukole. Amanya kyalowooza ku kiri ekimugasa nti asobola okubamu obusente bwakoze mu party after party n'abeera mu business adduuka nnyo oba alinamu ziroole oba zigenza okukola business osobola kubeera nga zikunnama oba nga zikwamira ku nguudo ng'ezo oba kwaba ayita nti mefuna akabenje kagenda ku sho ebintu nga n'omuntu wa wansi abifunamu naye gwe n'ojjaawo n'ogamba kale basajja mmwe mujooga naye mbabuulira tewali Bobi Wine gwagenda kuyamba kuba tewabadde abaddewo mu sitwago era Bobi Wine mulaba simu mumugamba Bobi Wine mbatukubire simu atugambe tukera okuvuma abantu omusajja omwagala muwa buzibu Bobi Wine muyita musiru mbakuba zimu agambe bade muvuma yakowa ku mutima akowa abasajja mu omusajja oyo yabakowa nnyo mwataka kubira abasajja bebe buno abagambe mbusoye boba abawagizi abana abali mu bulumi buno temuvuma abantu Tibade mugole. Asobola okukyogera kuwa nenga mu mutima ayinza okubanga nabyada naye ngibulamu bulumi bafabulira. There is nothing like cyberbullying mu Uganda tujje ko busirusiru. Oyo somiro no twamukubye mu dentongoli manya simanye shampompo. Twamukubye mu entongoli. Era abejinya ebagirese. Yabangamba oyo musobola mama. Namuzaza atuluma dabbaka mabina ngo yalina tatugamba. Muhozi mbalese kandi sinzo kunyiza bano ba first son baba balira mwese simanyi kati omukazi ngoyo
Hata agenda mu nsonga naye ina kyatugamba. Tosobola wote kyagenda mu nsonga toyina kyosagamba mukazi atagenda mu nsonga alumiddwa aliwo mujala kusitwaka bajja kuyomba. Ngoyinza kyoyinza okugamba omukazi agenda mu nsonga. Naye mannamakulu ajja sikubeera ng'aliwayo obuwija si kabina. Kabina mannamakulu ku ddoboozi yo obeera bubeezaayo n'okwata akabina n'okayiweeyo busebunya nakakubinga. Zuukuka nnyabo. Ddoboozi yo lya buti n'uso likuswaza olitta muganda wange. Bitonde kya kabina nkulaba gw'oli. Ogera kumanya kuyonya kabina Dr. Simba Gundo nawe yakwagala makubenga nakuba engalo. Engalo bazikuba n'ejjukira gye wava leema nga tolabwako olinga ekyangu ekiganda zikukula beleema fina amasanyazo olaba nga yimbira NRM tubeewuunye yaggwako yakuba dda mulaba alinga musokolemu ebyenda anonya zere zigula ddalozi guzituna amasanyazo mulaba alabikako taja ina mannyo ina yaggwamu ndayagala omusajja wamita simanyi omusajja simanyi wamita oli omusajja yani simanyi Kenya abere South Africa namuzana bamuzana namuduka kagenze ku sini ye bwati embeera ze kati embeera ensi yamukuba alinga omusokole ebye tacha ategeera oyo muleka nagenda nga tumutegeera manyi nafe kuba eyo struggle embeera Museveni agitadde wagenda asabisa ajja kudda negwirima gutwaka sondera wana embaga vuma kumuzika lema na kukuya kwata kwa sembizo zenda shoza kuyamba ku bundi zenja babu mamuna mugenda mulobe wale ndi musaiba bullying tunya no pola chinje tutansera mugenda kwagala kyagulanyi ku kifuba Paru abagambe mtwe Bobi Wine tumubakaka tugenda mubakaka if necessary tugenda mubati olaba mwasa bavumbi ko obugati gati just tebugenda mutebwina mu 10 tugenda mubavumbi kamugenda mule paka ebigire bibabu nebigire bitu bimatekeyo mujja kumwagala kifuba Manche nafuna mache nasigaza nafune dembe kasa napamba sajja bali bangubizza basajja bali bankozesa ebintu abo nanga sina seriyagala nemusiri kinkulabe woli neba kuba program buzabuza abavubuka kola boti mubagambe boti kama neba bayina ne classes neka ogenda kunimba kipenge waabwe nzija kula ifune njogere ebitu ngambijja ku mutima obusungu bwange bunmakalizo ochangamba mbu simanyi mbate rinda ko simanyi afande sale akwegwa ahead baba directinga dibo ino okugira chicho gendo okugira baba asendinga nze penge bloga nabwanu blogo nango chateka mu notice boyogera what nze nadda ku ngobi gwemfiira tukunyugiza zitwagenda ngejinje gikyaliragera ngobi we yayugedde president wange jinja ine ebikajjo abasoga abasinga mu manyi benjogera kwachi muri ebikajjo bamwe nebidiba by'amadivani nebitambula omugwira tasobola kubyogereyo mazabera bobeza okwataga kokwegasiko weko wegalinga gangamia apanga mapange najja nawo zamba yogera abasoga ngaluwo omusoga ali mebi kajjo kumacha itakusobola kukera kumachamba agende bali ateke yakabina bamuzine bigula yakira kumacha nagera nakola mazigo okira bukezi bali jasikola nero ko pingi ne bakutera $10 dolani obolo arandi wali wakira kumacha omugala nalima ebikajjo je babigula batwala ba madivani ngabo yogerera omusoga yo yagala kyagula nyi yamulazo omukwano mujja kwagala Bobi Wine kifuba aleze mugenda kundopo ne Bobi Wine magambe muwadde obuzibu kuba mukwano gwe Benanzo jabba kubamu waddo ngambo je babo message naje Benanzo genda bako bam DJ Benanzo wafe nsonyiwo bitakudda mmanga lasa mbadde nkwasaganya ojabba kubamu Benanzo gosalawo lunaku ssebo sagala kuddamu kulaba abantu bagwano be promotinga ku page yange mugende mtwale eri amaziga mwe nakyawanza abavubuka ndaku ku mutima ni omutima ku munaku nyinze bulinzi lunaku nisindika 10 nga bangambye omuntu afudde nze nakyawa abantu ninze bulinzi just when nisindika 10 lwa corona making sure nti omuntu bamuziisa ampereze video nti bamuziisi nenda nakyawa abantu nze dunia eno njize bingi njagala jasi balabula omuntu bamuziisi mbagambe tusigala kungo tugenda namu bapiika era nsiba mbagamba mwabagamba musimanyi cyber bullying njala Bobi Wine ajanya angambe mbudisa ne this ro mukwano gwe gwendina ajangambe musimanyi gulo mukwano gwa Bobi Wine gwendina njagala kala jamvu nane ro mukwano gwendina
Kenzo na udaga bagenda campaigning la Bobi Wine kyakabi. Anko Kenzo nsibwe ekyo kwetambula ngobyo yo mulaba ngobye bamutonda Anko Kenzo nga ngobyo oyo omubuuza Babi amusula mu kifuba. Buli kyakolako kibeera kya mukisa. Oba campaign nze oba to campaign nze ku kya music kyoyogeddeko oli musajja mu music eno okole sente akyo nkukkiza kola sente ng'omuyimbi. Naye akasajja kabayita ka Bobi Wine kabeerenze tekanneetaaga embasikeesi kakabeerenze tekanneetaaga kati kiri kuffe just ogoberera ekituufu n'okakolera nga tekajja kukuwa sente kuba tekajja tusasula ffembi kati Kenzo muganda wange Anko ngobyo omulaba Obanga mu district gye basinga okugamba nti neevaamu Nalulungi bwati ne bwati Nalulungi n'akola sauti n'agamba mbu temumulonda ngobyo n'akyalayo enkeera nga naye wakulira muyembe wasikiranga enfuli weweekwekweza kuba zali yakulasi bana avuga gaali wepepa zirabye bukulu ng'akafuna ssemwa nga weekulukuza ku musittali wano ogenda paka mu kagogwano mu ova awe ng'obiraba ebintu kuba bavuganga gaali entoyi z'enkoma nga bakulira mu lujja luweekwekweyezaamu babulidde nti Bobi Wine ali ku gundi badduka emisindo okulaba Bobi Wine kazogenda mulimba ki obuwambe buli mu bwongo bwaffe bwe tunakkiriza okusigala nga tuli bawambe ffe tugenda okufiirwa Bobi Wine does not need anyone to pay him. Does not need to pay anyone. Anko ngobi titaga muntu yenda musasula. Mba kusasula ngobi omuwagiri. Omanya amanye ga ngobi. Gakuba ne makeup ega mujabulula. N'olujja lwavugiramu eggaali bakeera kudduka bagamba ngobi ali wali omwana waffe ngobi ali ku radio. Abasoga mwena ino mbate mutwa nyimbo oli yagambi oli esimanyo oli yagambi gwani yagamba ku ngobi nga ate sawa zino Babi asobola okudumira ekintu gyova abakazi bali bakuba emiggo Babi asobola okukola ekintu kyonna sawa zona orderlinga n'olaba amaanyi basenga bonna banyiivu kazi kivudde yiri eri kyonna kyakutuka kutukadde enfuli kinnazikuba munawo wa order ki mbu cyberbullying who's cyberbullying you here nobody is cyberbullying you damna tusiriwalira kulinga amazi manyo batuli bate tulya mmere toddamu kumanyira muna Uganda tuteka nkosta fali ya muna Uganda ku family nemu mboji yinsu musafena twagala Uganda obida yo dolinga amazi Obedodi Kenza wetu ni muganda angeze kwagira kuta music eni ale mwe kusasula ngugenda okola Wabula sasu degenda okole ngewe wagenda genda kwa matisha sina buzi blood ngenda okole sente zo nze ku kyami bwanje oli munna muyimbi nkukiza okusaka sente zo nawo ozagala ne Anko ngobe nze mumanyi yali ansudde ku ttaka lesidda nze mumanyi abamu mamu esimba mu ne mukuha era mumanyi abamu mwawunze kati mukyalina kye mugamba gwanga Bobi Wine mamu esimba Bobi Wine bamu esimbamu ate temutannamanyi ekirala nzale mwina kukimanya kifo kwetu kya kibamanyisa kifuba le mozi project tugenda kujikuba yonna paka wansi egenda kubeera nga terina kuyimirira nzera bbala mu nsanyusa oli ku Anko ngobe oli ku olwanyisa omumanyi wamwina history wamu olekanga ebivulu byenga sente zakusembeza ayagala ngone otulamu ekikumi agamba sijja kukola okamanyi kali systematic ka Bobi Wine kayimirira ku kituufu kabayimiride ku kakugamba nga njagala obukadde abiri kaba kagala abiri okamanyi kabuza be mutendo project ya kabiri okamanyi kati okamanyi kote kayinanga muwendo guli awo ndikukusanga kuba kamanyi nga value yako era Anko ngobi muyimbi asinga okuba tubuze ba promoter badajaga Bobi Wine asiyasinga ngokubeera nga amanyi kye bayita waliwo ambuuziza nti aba Uncle Novo baazikira Museveni bwatyo bwakola abateeka kulina abapanga mulinga 15 kati mwena mulina kulwana nnyo era muli mu babuloga bangi nabagamba luli mulinga 10 kati bonna balina okulwana
bonna balina okweyogeza ate abasinga bambi batulabako baabwe bakye balina kyebadiza tugamba komedi bayingireyo naye wano otuuka ekisato era kyogenda kugamba abantu kyemugeza kwagala Museveni tekiriyo kiri kugira okugamba omuntu ayagala Museveni ogenda kumulimba ki abantu muleka ku saide ogenda kulimba ky'omuntu nti ayagala Museveni gwe amanyi gango bitogalaba oli kubasogo tosobola gamba basoga kuva ku ngobi nga tena linnya lya kisoga manya gulina gali ga mulubale guli gagamba gamatta lumwe teri cyberbullying tewali cyberbullying wali ngobi forever yino gye balimu ng'akuba aline kawuma anko ngobi temujja kumusobola nogamba abaana hype y'omwezi ogumwe emyezi ebiri terina gye kutwala odduka ku kiwagule se odduka olise enkota wacho odduka n'ekiwagule kewo enkota nemba gamba NRM just hype ya myezi gumwe ebiri esatu ekigo kiba kikulindiridde oba olina ozizige terina kyekola tekola mawulire muhozi musajja tubali kusereza musolo bamugambye nzizali emundu emmenga mama John awakanya nga Doni zira awakanya awo nawo alinawo obuzibu mu space nkubi temulaba byakola Beti Namboze yali mu kubuzaabuza Beti Namboze basoma nnyo okusinga Ngobi amateeka ne balaba bulabe omuvubuka ne bagambe buli muntu era Bobi Wine ngaze mu parliament era babubi teri MP agala Bobi Wine batono nnyo bali be basomerera bya bufuzi politics ono miziki yajja tebakyateesa bateesa ne Bobi Wine n'ateesa Ngobi mulaba double style ateesa ne bateesa ki nkugambye abasajja bali yo bawo chochi basome ebitabo bagezi bazibwe boogera todda mu Beti Namboze musomesa teacher boogera bamanyi politics buli MP gula bali yingula baba abasajja basoma politics mu parliament mulimbo MP obwasoma bwina ziddiguli Ngobi ayimirira omulabadabu n'atandika okwogera bonna ne bamera olutiko naye nga ate byayogera bya bulijjo ngeyasoma izo gwo bilisa mu shitanda ninga bya bulijjo naye amaanyi g'akasajja batya nnyo bonna aranze okukuba olwabase nze nali musajja nga njagala nnyo gwe bayita Elias Lukwago namuyitaganisa live video zange ali role model wange dda naye Lukwago tasitakikkiriza nti Ngobi kali blessed omulaba besi gyamutwalira mu kooti omusajja omukulu ateeka kuteekera mu ko besi gyewalaga wano wabeera omusajja yasoma luuya munnamateeka Elias Lukwago lodi meeya besi watambulanga naye abeera muno awo gonna batya nnyo kati Lukwago ye walaba Bobi Wine tali mu opposition kuba Lukwago omusajja tudda mu byobufuzi babimanyi nnyo singa Bobi Wine naye kye bayita omukisa kirala nnyo batya nnyo tewali MP agala Bobi Wine awo mulo abasinga tebali ku muzuuli ze nkibabuli 60% kuba MP abali omu tebali ku muzuuli kusaidia Bobi Wine era buli teeka lye baliyisa wano nga Bobi Wine ali wagira bajjaddi wakanya sigiri kyabusiba muziraba lwaki azemu mupya n'akyankalanyiza parliament kumagwa Bobi Wine ososokola parliament ebadde ebbanga de mali mujabeko kengumi naye Ngobi wajja mu parliament kolo ya kikondi kyayooka atusiza buli kimu nakulaga ndi mu parliament omwo munafu abana baje sente era mwalabira basiba okuba ebikondi byebisajja biri byomusole bizimbagatanya amatama babi ko babiwa amanyo nga toyina amwerofa era kabobi mwagala bakakubayo ko omusajja omu wetama nage alinde serezo mu omusole myaka ebita fa ku yundi mu MP wesmanywa na muwongo so yokoze ebiti bobi weso okuba amayuga nakwata omugule badduka katuma amana jamba agamba katuma amana kyagamba mutabani kawanzi wali bwingidde n'omuwulira omugule omwagulanye Katumba nakula bira sebo anonya muzaka akulidde ku buno buchetu tumule nzajja watu mwana wa mugagga akulidde eri alisiba nyo buchetu tumule go wasuko gwa kuba ekikonde jeno yalumba museba akulidde ku buchetu tumula bwe mukono nakuba muzaki ninga kyagulanya kute mundu amugamba jangu mutaba nikawansi kakulinza akagulanyika boka ulire okamanyi kalugono Togala no kawa ntebe.
Bambi zakajyawo zateze zimanyi Bobby calm down no nagenda aswama muzake ngumi wezui nze kinjagaza kasuku kyali kintu kimu sisikiza Kakenzi yakuba kasuku nzikiza ndi kasuku ate yalumwa nnyo ebikonde uddamu kwa filmu ya kasuku zinaba kasuku filmu ya kasuku najiraba kasuku muganda wange mwachiti baludde mwina swe by the way muka gwesinga no kugobita ku internet gwe tola serious awo mu media kasuku ajikobye. Hey, I'm blogging. Can I call you back later? Alright. Gwe, kasuku esano kuwa respect ya. Nenze sikiza ndi Kenzo yakuba kasuku. Kenzo yakubanga kasuku. Techini yecho. Nze space general na ina chiraba. Demula baka tambia kwa kasuku te wali chikonde chamu. Ne kasuku yafuna okuja. Yafuna okulabikirwa ngalinga akubwa. Nacho kulabo yagwe yagamba. Ha! Sha! Aya! Kenzo. Yakubwa ne yali mwala byokulafuna okulabikirwa ati agenda kubwa mumulaba akatambya ako kati ne gundi bwate bwe yali zake asembire Katumba wa mara mizi ono musajja wa maji zake tyamanya ndi bagenda mu bali yafuna okulabikirwa nga jena mukuba ate Katumba amana nali mu okufuna okulabikirwa kwa alali mu okulumba Bobby Wine mu kama ngama yangu ndaba katambya kuba ina jivula kasuku yagamba sha Kenzo aya katulabe nge okuwali kulabikirwa sinzi ndali alumiddwa nti ate tebamukuba olanga bembulira osuze wa mukyala can see the background mulaba tumanyi wetagana ku blockinga golinga n'amazzi yafuna okwolosebwa yagamba aya siya Katumba mara yauza mutabani calm down. Klika sije kangobi karugono nawe. Bobby Wine akulidde kubala tuzere emigato mugambe jago kwa kubo obumundu. Iraze nina mu feeling egama nze njagala omuntu akira ku majo kuyisa Bobby Wine amaso muteke wali naye. Bonna baatya nnyoze mbabulidde. Bonna baatya abo nabali mu entertainment bonna ba presenter nga ali asobola kweta Bobby Wine ku TV na interview ngedanga musician. Era bambala babubi ba presenter bambanyiga abayimbi banyiga bu promoter bwanyiga mayindi omusajja asinga kati obunene Uganda ye Bobby Wine kasuku yatya butiti bamukuba nika teba mukube Chira gashumba mukwano gwange neza mpete ichi baita sida cyber bullying sidimanyi cyber bullying sidimanyi ekateri cyber bullying ate bali basajja batya nnyo Bobby Wine ine mikwano mingi jali bati presenters bonna emichira bagiteeka mapega chu bakolerere 12 abasinga bamogosemu n'amannyo abakazi abasinga bonna bali yawo bali kubigalango tasola na afuna obuto tasola asiba ku kigalango tazina sene zigenda simanyi ku case clinic asola kwa Bobby Wine deka interview tunulire mikwano Bobby Wine je yalina nga achali musician bonna badduka atambulira mu kutiya kandi zo ngabo kyamve ku ngobe asigale nani mupengo cyber bullying asigale nani ngobe ngobi asigale nani nze mwambadde wano weno yogali mungu abatta kauma na sekta Devin Ajim bonna batunulira abo waliwo omusajja akupangira bagazi baloko basakaliya namuwoni nga oleka kensa namuteeka mu message yawulira neka kensa yamuwoni nga namugamba bwana tusigale bintu byaffe bino yawulira kati zimbuyaga ngobi gwe mwalowooza nti nno gemanyi ge yagakutte ngobi agenda mu maaso bajja kutuuka n'ekiseera okubanga bakwata enkoko okuboogerako nga ate dda bakolanga amakulu bawulirizibwanga abantu ne badda ku sayidi enkyamu mbadiramu statement eno bajja kutuuka n'ekiseera okukwata bannyaabwe oba basiyage bakitaabwe nga banoonya Justin mawulire naye nga baali basajja b'amaanyi
bawulirizibwanga abantu baba wangu obudde abantu baba wangu omukwano bwe bava ku saidi ya Ngobi ne badda ku saidi Njamu abantu baba kyawa awo naliwo manyiwo wabi kikulumiriza we kango oli mbulire obanga atunze nnyoko n'omugaba mu bafalisayo bamusiyage obanga atunze nnyoko mu bafalisayo babakolisayo bamukanja bwe bakitawo bamusiyage oba otunze omusayigo kikuluma we kana oba olina obusente bumeka mu nsawo kikuluma kiri obeera bwekaza tewali mugigi kiro statement mugiddemu tewali mugigi gwaffe wano kugenda kubeera mukwano gwabo basajja abo basajja tusobola kubeera mukwano gwabwe nga tuweza myaka 7 bakola akakundi kaabwe nga bajja babba eggwanga bo beemanyi olaba balina mu kulwana saa zino mpaamu nfuge nga go just over tokubanga na butida kutta fulungu bali basidiza madaras bava luwero nga batabusima nto okujja mu buyinza totanga na fulungu ne mwasalange koko ngoyita neighbor mwe yonkavu oyita omusiramu akuyambeko umana jisiba mikone nkoko umana jisiba magulu enkoko umana jisiba jasi muguni o nenkoko ne baji kuwangu umana jisiba muguwa etagenda na kudduka ko josolo okulinya ko obulinya you can never be mukwano gwabo bachali bali abasajja bakulaba ng'omwana omuto opportunist atayina bana abasajja bayinza mwana nze abana abasajja nze singa nabayingira modda nenze namanyi obugagga bandi bujja kuva mu politics bujja kuva mu jebenko oba ndifuna kiki oba diru ki oba kiki bwe ndijja akasente kange nze mutabani w'omufu aba abasajja muganda wange bo bakuwa sente nenga basuuba ojja kuza interest alidekiru careers nsiba nti bajigiz balina amaanyi bawulirizibwanga tebakabanga 10 lwalinga ku side ntuufu ne bakolanga zi posting asobola ofuna yamutere ku mobile money abantu banyiga naye nga ate mu actual sense bo bakulaga nti baliri batirira naye nga tebatirira kuva ku Ngobi siva ku Ngobi n'entongoli njaggiremerako mulete ku shampopo mukube mu entongoli siva ku Ngobi nimba gambano bazukuru mwe nabasinga nzimba koti nze bino obuganzi businga obugagga bugwawo bazimwe bonna baafa batamani bandake balina kaki babye muke balina kaki lupaledi amwinzo mula basubiriwa emugagga olwalire nkeyasobola okumusanga ku street obugagga bugwa naye obuganzi okwagalwa abantu kukyaza Ngobi ejjinja n'aswaza nankwayatu obuganza abukoleredde kuva mu muziki bannange bavubuka banne tuyiga okukola Benanza asiba kibagamba DJ Benanza asiba bagamba tuyiga okukola life ekyuka musanga omukazi omukulu mbu yakwata ku presidenti mu ngalo naye ayogera iringa nze niba mwa programu mbu simanya alina byayogera ndio nayogera ebya politics ekyana jana wemula nyabanga penge ngana kola bibano nabasiba mu State House nkulaga regime bwe yononese abasajja abasse ngamba Museveni akyafuga bala mu yafuga and without a promoter can a promoter survive without an artist bobi wine boss obula mugenda mujjawo wakati yafuge gwanga sanga comedian mwana mutali akaba mubai State House yamusanga yamenya mulabirira ansabire sala mbu nfe mu nkuto obwengula akaba asiba saba asobye Bible mupenga kuto obwengula afe alina amasitani mwe yayonka simanyi biki Lucifer obwengula mbu kutirwa kuba nti Ngobi enya lino jagalo musajjo yali uli basiba pa mu bapanzi amawuli nekine ekikaze ekikulu ekiriawo kikaba bachizara mukojja wacho simanyi ekikoze ebicha simanyi kikaze mupanza amawuli mupanga buli dakiika za version ziganye okukola Ngobi asonga omusajja gwe bakwatanga ayita mu kamoli ng'omunya abba abantu nga sipapo omusajja omukulu w'obukonda tembo abyagera president kiche mukole gwanga mukutte gwanga muli ono nyimbwa mmwe mubuzabuza bobi mubuzebuze Ngobi wabagenda mumuleta busipapa obupapa gana dda
ate siwa kusaisa mukwata abanafu nze nasigala ku side entuufu nengamu kama Katonda wa Isirayiri atakeza kansigale nasigala yo ngandaba badangala bokaba beba ngamba kama Katonda nze yakubaza nyama tatu yo pesa na ina lida ba no walono nerinnya iva munzo kwagala okukola erinnya n'ogambe kale erinnya ni kozi waliwo erisango kamango katonza kunga mambo oyinza okubeera bloga wa NRM n'olinnya n'olikola kubeera bloga wa NRM n'osinga master pilot yakuba muliro tukyasobola okuzina muliro negwe bloga osobola ossaako kawe just a minute kasoba ku side entuufu era munonye mangu kali oba blogging buve muyingire careers endala oba mukwate kuba mugende magere mwetonde babi asiba abaguli akatonga afumba kanje nnyo nakugamba na miti yakina kumachanga agenda Bobi Wine asiba musaba sen babi alina embwa zijamani chefadinga 15 gwe babi omusubiro kwate mbere embwa jo era miti mbiyagere Oscar namugamba kutenda koza appointment nomba oli yafuuka mubaka togwira mugwiri genda mu yumba bwa misa cha bobo konkona bayino obudde mbagenda settling smile disputes smile MC brand smile ilya Jasmine abe balino obudde bobe ebisiru bogende wa mukulu ngo obyokola appointment Oscar yakubuza mu kitabo do you have an appointment walina mbabi ate babi disi ate ndo tali kwa machangoza bagobira ku gate wakola appointment oli yafuuka mubaka togwira mugwiri mukitegedde mu ndongo tomusanga yo tayimba tayingira bikirabu ngawe yali afana yafuka wabuvunanize twamuwodde mbi tumuyimiridde mabega kati mwabiranga mwacho nabo jamusanga mu nsona jabiranga eri bali omugambe ati bampe echupa tacyasobola biko tacyasobola kudde bwa bala omukulembeze president matiri tasobola kubeera mu bala eyo life yagita ate abavuka gamba buli waliwo ebintu ebitulina okukola mu myaka emituufu ate tubiveeko nze Bobi Wine inspiring bintu bingi tole ebintu ebitulina okukola mukaseera ako entubivaako botuka mukaseera lolo period ndaje jo tuka muga bintu sola kubikula ira yensonga chinze nsekerera nnyo omuntu akola ekintu kyali badde akola mu myaka emito naje natandika okikolange obudde bwamuyita ko bosaaga banya kukuliramu entongoli era kakube mupiira nga bakulesa omupiira kubyesabe gwa kisima ng'oli muzeera bagamba dakiika 2 ogulu nga kumenyeka fitness ngende eri bali ng'obi ku top Demokkiriza abantu wano kwasidiwaza nkugambe nze nanyiiga government nanjigiza ati n'abantu babi nebetwalyanga nabo ekimu ebintu by'enseno byabawugula nakwata famire y'omuntu n'agitunda webba nakwata ebyama by'omuntu n'abitunda webba nakwata obuvu bw'omuntu gwamanyi n'abitunda webba ng'alubirira byanseno kyatali shuwa ensi bwekyo Uganda bwetutuusizza Museveni bwagivuga nebo mbuzimu kula bwemanyi asobola okwambula ensonyi abandi muyiyeeko ettaka n'abatundayo webba olwa Simoni nebino lwakuba twakulya ffe twakulya nnyo mu magundi y'abakatuliki tuze tubimanyi nti Yesu bamutunda era Simoni bamutunza Simoni ntono nnyo era abantu byalyanga n'abantu tuze tubira byensonga Bobi Wine akugamba tuli mu kutya tutambulira mu kutya miti yajja mbu simanyi akonkona bakwita okulya ku magumba gagondi gasimba ate ni webuzabuza mbu simanyi mbasogera na mubaka umbaka ti yali mulide mu nyumba umbaka ali agenze kukola zi meeting ze mu parliament tiba mugwira okola interview tunulira bugambe tunulira abantu Bobi Wine byayitanga nabo nateri muntu ayagala Bobi Wine kubira president ngali music abayimbi abasinga 10 ku 9 tebagala Bobi Wine abambaga mambo yabaletedde obwavu singa mu Bobi abambaga mambo corona abakubira abandikiza abayimbi okubira nembo olw'ensonga nti omuyimbi ali abeesimbyeko n'abayimbi ne baagala mu babanyiizi kati mulimu omuyimbi alowooza bw'atyo ate nga kyo kisoboka olw'okuba nti omuyimbi ali yeesimbye ku Museveni fona ne bagifuula bizinesi kati abayimbi balowooza nti Bobi Wine yabaavuwazza tebaagalira kuddala Bobi Wine
Ningo musajja mugezi nyege yazanya mu politics ndi mnamboza amwagaliza oluto olunaku olulungi yayagaliza kuteerawo ne kaposi n'akakola gwe ne weekebera mu mutima yagamba batamu ticha amazaalibwa amalungi gwe ne weekebera mu mutima bapete tutubamanyi batutundayo na feza amuza mwogo gwanga we wali kuona nkwagala nnyo amuza muto wange basajja bali awo sanga abantu ndibamuwa program ali ku Bobi Wine gwassa wansi tategeera kyakola tewali muntu ayinza kudda ku Bobi Wine ng'ayogera bino byenjogera n'amussa wansi zemba nalimu tali muntu agenda kukikola nziramu taliyo tewali muntu nze oba nalimu ku internet kuno tewali muntu agenda kujja ku internet asiige buchayi mu bantu balime kwagala Bobi Wine kobe ne following ku Instagram ya milioni nkaga mu 3 kino nkikulayirira nsibawo entongoli eno save this video ntadde wakasero ke entongoli tewali muntu agenda kujja kussa Bobi Wine kabeerenze nze nalimu nobera ku Instagram ng'olinako abantu nkaga mu 9 oba milioni 19 chibayita Bobi Wine kobe kuwe TV show kaba kuwechi you're nothing compared to the love n'amaanyi g'abantu Bobi Wine ge bamuwalavu y'omukwano gw'abantu gwe balagwa Bobi Wine tewali yotagenda kujja nze netunulamu nganze era yino statement gye mpadde ng'ekisanizo kyange tosobola kulwanisa muntu akiikiridde oba akulira akabondo k'abantu abayite ag'enkyukakyuka nga balumirizibwa kuba be basinga obungi abakuba nga basinga obutono tubale tusobola omumenya tali yali agenda okujja ne bakuba programu ng'enkyo omusiibako enkyo omukeererako omuliirako ki tosobola kusuula Bobi Wine ekimusinga omunjagaza nti ajja kusirika akusiriikirire mpaka bw'olifuuka omusiru era olimuvaako olifuna ebyokukola ntaddewo entongole taliyo nze omusajja gwensinga okumanya mu nsi muno nti yanjigiriza okuba ow'omutwe omunene ekitiibwa ekyo nkimuwa namukokoma mukukola kiteegi ye Bebe Cool mukyagode takisazaamu naye Bebe Cool nakati nkimanyi era tulaba video yali mu olutalo lwamusukkulumako nziramu ku bantu abalina ku Kibuli be nali mmanyi nti balina kulwemusa wansi nga batandika bo bajja bakubagana ne Bobi ng'obikasa yeebuuka nti wali navaawo mu kya music nenzira ku kino waliwo ebitwawula ebitiibwa ebitabo omukwano eri mu bantu okumanya n'ebigendera by'eggwanga ne kamusalako amasannyalaze awo ndagaza Bobi Wine nti musajja mugezi ajja asalako abantu amasannyalaze that people think they matter nziramu Bobi Wine asiiba asalako abantu amasannyalaze that some people think they really matter in real life nze kugambye yalina kulo ekwata omusajja ono muteekako wansi ng'era amanyi bagenda kujja mukana tewali blog agenda kujja kuasinga Bebe Cool influence taliyo ekyo kyo nkigaana taliyo asinga gwe bayita Rasta Bebe Cool influence olutalo lwamulema musajja wattu kati sina kyamwogerako ali eyo yeeberereyo namulaba ekifaananyi ne muwala we respect Rasta nalaba ekifaananyi nga muwala we afukamidde amuwa eddigobe awo kati we yasigala yadda mu maka walina music wagenda ofulumya kisima nalaba ekifaananyi wano kyansanyusiza mwana nga byeta akuza mwawa fukambiridde eddadi ennono n'obuvunga muziro nkima nensanyuka olutalo lwagaana olutalo tevolaze mbagambye nze nalemwa
manyo kyensobola okukola kisa sobola kukola taliyo kaba kusuule ku majja bakuwe kyolya kabufuna abakwambaza kaba kupangisize nyumba wano ku internet ate kisinga okuba ekizibu nti ne w'omusokolamu abadde bamukolera emirimu gye the love is still constant nziramu ne w'omusokolamu gwolowebwa NRM erawuza wetute ashibaga kato muganda nange simirako buzibu respect still mulongo nti ngobya nakka wansi ekyo ngobya kikuba bukubi justika oliyo musajja nzozo nzinawe ekingamba nti Bobi Wine buli amusemberedde aba amanyi ajjo mukola mu myaka ejja so teyeewoonya aba yakulegekera dda taliyo nze nkibabuulira taliyo agenda kujja kabakuwe imobizi Bobi Wine afudde ne ba MP abamu ba Bulunga Nseko is one of the best educated MPs bemanyi na William Bell international student yasingako ne ku mwaka mu Uganda wa 46 ku mwaka gwe is an international student yalina bwe yasinga mu Uganda yasinga ku mwaka ogumu musajja mugezi very smart person presentation material if I have not mistaken musajja mugezi naye Bobi Wine yamufuula Bulunga ngeri mu parliament tateesa ateseza ku Facebook osagane ngobi don't joke with Bobi Wine so no gali manyi garo tendezi gali kone kisulo kyo mama nyabo kiringo omuntu wakuwa amazzi amakomere mu nsuwa n'amazzi just gava ku mudumu era agensuwo gawuli yanga gali mukye bayita akantu muntu Bobi Wine ni gwatafudde fala ngobi ani gwatafudde ngobi nkwise emirundi ngobi se Bobi Wine yafuula MP amumazeemu ekisikiibwa no ku Facebook Nsereko ngagera kwacha nambala amasuuti nakola zi video nkati Nsereko yafuuka Nsereko ngeri tateesa Bobi Wine nga tebeza nonga mwite kati wakati nda akasajja akazibu kaita ku musajja akakuba ku Facebook ne bagenda bateesa talina gwatafudde musiru mama ateze ndada ku side ente mwezi okunzijaho kandi amaluma tulifune mmere ndiria singo kulya mmere ate bansonze ko muzingonyo munyo bangambe mbate seseme mmere yafu bonna ba andu mwenda basoma nnyo ne bafeesa bafeesa msajja tudde mashina lekigwe batafunyi mashina lekigwe batafunyi Bobi Wine wakateke omugamba nti alina millions 10 ku Instagram yamanyi mukazi we ndi hasinga kugobira mazi this is reality talk kati yenzizeeko mumaso gwa Bobi Wine gobera mazi ne million followers oba mazi ile urabajja kugamba ensonga enkulu siziwa makulu my brother Musuza adalina okudda mu statement eyo nti ngenda campaigning ira Bobi Wine mwachi sizansi ngenda campaigning ga Bobi Wine big up Edisa Musuza ni Edisa Musuza kenzo nkwagala nnyo mwachi wachi Edisa Musuza zemu ka statement yako nasoka abagamba I will campaign for Bobi Wine a statement bajukola notafanjala omusajja nagula kaliya yoro novo omukwano nakuteka mu laptop ngosona okukola posti bamuvabula ne bakusondera laptop 10 unako ku bakazi abadde ne ku kasente ku Facebook basobola okuterewo bukadde nga 10 kaspasio kako ebitima nibabyambula ne laptop bana abasajja bajoga bonna enze mukama ndaba sebana abasajja ndabalabirawo olonyogedde bonna nabo bwemanyi nebigendo abana biraba tebiri mu line nabidaba nze mwe wachi Edisa Kenzo yazema akantu aka statement kabinyo bale katereza binyamu campaigning ira kabinyo ku Bobi Wine ngo ina kyotunde Uganda wegerezanga nnyo okulimala ku Bobi Wine ngo ina kyotunda wegendereza nnyo okulimala
Era bu statement obuyonja yonja nnyo mangu. Mamukubira bukubi simu mbani akogeddeko mbolimba ina following mbazi jambo simanyi bazi doctroninga. Simanyi bazi doctrine ndiwe bakiyita. Mubazi gula. Simanyi bodeka mo 10 nga zino zibera ko kubira ko 10 zino ziri nyina zinazo. Mbira mo simanyi force simanyi ziba followers ezibanga enseera n'ensajja. Mbuzeri nyire nkira nezofuna mu nyingi bodeka 10. Bwe ko munyumiza izo mbu following zo kwerinyira ebyebulira dda. Mbo te following buno butono butwale kumpanga simanyi mbo nkira bukere mbo simanyi mbo zeri nyire mbuziza kati bwe bacha munyumiza izo mbu following simanyi zo kwerinyira muzimerukanga buti kwa bubale nkero osanga bwayiye tobi gwe abasajja bano balimba nnyo mukomeo baganda bange tuba misinga mudde ku kituufu musobole okweyagala mwakolanga bemukolanga ne mubabala muyingira ne kati mutya abantu mutira ddala abantu anangambe mbashidukirinde kamera. Should I clean the camera? The camera is not clean. What are you doing? Ate ya mwegezi wana kakodi ya kalala. Wamusaya wita Kazibwe Bashiri, mwagala nnyo Basibwe Bashiri munamawuli alimedde ku mazima. Kazibwe Bashiri munamawuli alimedde ku mazima mwagalira ddala nnyo yolema namakulu ajastaakira kubacha kitasi kubyeranga ateka kabina ku balukoni nga simanyi mugundi adda kulimpunga. Era tungamba naye n'abalema namakulu. Owa. Mubwe bwino kire ku machombo gambe mboli alina following z'okwerinyira. Mbwe namumanyirize namba simanyi mbodeka mo simanyi $10 mbwe namba z'erinyira. Following is erinyira. Mbwa ina following ne mbwa atasimanyi z'erinyira. Oteekamu 10. Simanyi mbwe neziwera. Mbwe simanyi neziwera. Mbwa bali aba Tanzania. Abazirwani abamanyi mbwe simanyi zifakinga. Mbwe neziwera. Mnogenda mwa Diamond simanyi n'oteeka ko nayo n'olinyira yokko. Neziwera waliwo ne yabamponi nze mbagenda kuntwala mu coach. Kazibwe Bashiri mwagala nnyo munamawuli. Kirungi nnyo tulina munamawuli pulezidenti w'amawulire wa Uja. Ng'alimedde ku kituufu. Kazibwe Bashiri mukwagala nnyo omusajja mmwe ekitiibwa. Mmwe ekitiibwa. Diversion zitandise Abitex alese ebintu tembiwa people pay them no mind. Si papa pay them no mind. Bende bijja pay them no mind. Notuli omukazi akaba ina alinga omulambo. Mbaluli ebibozi bene si papa pay them no mind. Tembiwa matwe ebyo diversion. Abitex bamo twalali amanyi wa amanyi nnyo nga atubeze banga nasa Bobi Wine obwavu ngategeka ebivulu byebusaabala kumbe bamusasudde atabi stopping mulowooza afiiridwa se kumbe afiiriddwa nga bo babatemedde dda nasa omwana w'abandi obwavu oyo Abitex byazaazannyanga omulimu gwe jasi kubega musajja kamusinguza kamazi kakwata obulone kagwa ku mulambo gwa kafeero ne kabba ekikoofiira tomize ebyo bimufaka manzi mba kubegwa nakati akavubuka kusigenda kakubadde mmoloka ako mekagongo balira Abitex soko kulinyira stroke n'amuteekako ebisiraani soka lyafunya yalezeemu okubeera Abitex soko kuzaala kulinyira stroke abala basiza tebalina zina stroke oyo Abitex n'amweyambulirako emizimu gyajja mu kafeero eyo kusazo toswaka bamugobye mu nnyumba akoze Mukama Katonda wa Isirayiri kayirina ebisiraani akasajja omukuufu ne kagubba ogwa golodi
mama Fina mwali mwana mugamba mupenge omukazi omuswaza mumulaba nyizo okuswaza omukazi omukulu ngoyo mumuswaza twena muswaza chiche nakole kyali awo kimuswaza mulaba chekola obusolosolo ku TV gabulizibwa diversion zina muswaza ku chiche na muswaze nyi weja Ronaldo abanasanyuka nyo na juice nazi na amazina getwali na ku live ne neti kwati penga yononyo omukazi ekitibwa akyambuludde omanyi filimu ozazi bamuzanyisa kati ezo na filimu embaga ebifaananyi habitex bakyongeeyo diversion kazi wa bitiba zinakula ki zinakula ki tuli mu musinga bavuka bayine ebiroto tubinde okubeera mwine ebiroto ebisinga n'okugomba ati kati zanya nyo kulaba kalifagana ganga ayine enyiba nikoze bawe zikidi abo nasi bweta musajja mukulu ngali asiga Jutex ni gwataddemu sente zente agenda kujja mu sente nga wizi bayita fresh daddy kati fresh daddy musajja wote eri agenda kusira gu Khalifa sente yagwa bebo mbamulira omuntu yanayipanga ku Bobi Wine wano musaga tujja kudambula omo of course naye Zimbabwe Museveni ne wakuwe kutiya yesente nagamba genda masanganzira okunamira Bobi Wine nga ayitawo genda weekolewa ebyokola ne wonozanya sex tape ne wanava omukazi kugamba nti Bobi Wine yankwata oba yansiiga kino oba yakola bwati mbisira bebedde tewali kigenda kusuula Bobi Wine kino nkiba buli akabeere mukazi first of all kati yatuuka okubeera MP tebakyasobolera kuddala kati mukazi yenda kwenda ku Bobi Wine ate kibayita abakazi ate emmere ate emyenge ate ebiduula ate ab'MP banne ate abayimbi ate abafamile ye ate ali mu kutya njagala omukazi saawa zina yeefuna nti mukazi nnyo nkubire Bobi Wine ekigo saawa zino kati tugambe mbono akugyemu empale naye bw'olibeerayo oliba ogukubye munda maki kitegeeza kati saawa zino the only man to fuck nobeera ng'okubye golden jackpot naba takuwadde 10 kizingobi wallahi era toyina nakutawaaza wiiki namba sina kindi omwezi era ofuna mufunyi Jessica Gwe n'okwata bwati weeyisa mu mbugo n'okateeka mu ndabirwamu n'okakuba ku stapuli n'owanikako nongolivu ngobi okwata akakuli n'okeesabulayo bwoti n'okateeka mu fulemu ng'ekifaananyi kw'osanguzza wano n'abazzukulu baliika n'abakonti ako maama ke yeeyisaayisaayo ge bagamba naalongo weeyise akeeyo wejjwi akantu kannuma akanjiijiira tebannange engobi yanjiijiira taliiyo gwetandika naye gwali naye imaama w'abaana toyina kati saawa zo ne wajjayo omukazi yebaka ku Bobi Wine oba ogukubye embunda naye otaddamu kulya kino nkikubuulira ku kino kyaliko asinga kino kyaliko kino kyeyafuuka ali mujjamu empala libeera w'amaanyi naye nkibabuulira kati ate era ali ku kituufu yo yamukola maama Solomoni yabeera kuli ku malidaadi n'agamba kino ze nkibabuulira ne wajjayo omukazi saawa zino Bobi Wine yeebuzaako munne agezaako okwenda kuba Bobi Wine amanyi what is at stake omukwata sex tape akatambi omulikodinga accusations okugamba nti non-rapinze kuba abakazi politician bakozesa nnyo abakazi n'obutwa bayita nnyo mu bintu bayita abakyala bayita nnyo omukazi okujja mu inbox yange enda saawa zino okusinga bakawboy ntiira ddala abakazi era eddoboozi ly'omukazi lintiisiza ddala nze neze gambe ne wajjawo saawa zino omukazi na Bobi Wine nogambe bw'afunye oluyontayonta bw'akukwatangamu n'akutippukiramu muganda nti otawaaza obulomo yange egi kwata akagoyo ogire bw'otyo oteeke n'effugundi ogambe abaana bali kasaba konti oyo yali ngobe yakalagata jjajja asangika kati mpa ekifaananyi ng'ali mu bbaala mpa ekifaananyi ng'ali mu bbaala ki gyagenda magenda kukolayo ki gwe mpa ekifaananyi ng'aliwo amuguza ebbaala amuguza sigala amuguza enjaga mujje eyo saawa zino ayinza ogimuguza
gwe mpayo kaisaza ayinza omuguza omusokoto gw'enjaga oba omuguza simanyi gwe bayita sigala mujje yo sawa zino kifaananyi kivumenti ono yamuguza bbiya lugendo empola bbiya si kikyamu okunywa bbiya si kikyamu so kiri mpayo ekifaananyi kasaza enva Bobi Wine asalako enviiri ng'anywa bbiya mbaye ekifaananyi saa zino kijjeyo nga Bobi Wine akutte just bbiya eyo y'ensonga ki Bobi Wine walaba ebintu nga bino mbu waliwo ayogedde alina simanyi million views ez'okwerinnyira ze baalinnyira enninnyiri million viewership which I mean for the following which was incubated zakeera bukezi ne bazibikanga amagi ne zimerukanga obutiko ebyo abirabira ddala nga layisi era ze ng'omwagizi wange obi era bw'ogiramu ereeteeka enkulabanga nga ssiya bwe tuli mu kanso fulasi mujje mutukube tugenda kuddayo egagula ennyumba ez'akabiyo musera gwa Kyagulanyi olwo agambye yakoma mu 2018 ogenda mu bbala ku birthday ndaga ebbala gyakyalamu ebbala ejja kuba ya mukisa tudde ndaga amusemberedde anywa sigala ekifaananyi kifulume bufulumi just ku media ngaliwo gwasemberedde emupya oyo ye akutte sigala Bobi Wine akutte kale just amusemberedde ng'akumye just munyo gwa sigala kijja eyo kijja eyo awadde abantu emirimu okimanyi mulimu n'agera kumakya okufuma Bobi Wine alowooza mbu kikimufudde sita omanyi nze nakula manyi disability nti olina kubanga wagongobala no kyebayita disability kiba kyawukana obulemu bungi nyo olwo omuntu ayinza okuba nga alina ensimbu ng'ezo obunabo obuli invisible omuntu asobola okubeera ng'alina tugambe obulemu ku bwongo tosobola kulaba disability ekitegeeza nti olina kulaba muntu nga yeekulula kati mulimu omuntu ayinza okuba nga alina obulemu ku bwongo nga ensajja alina ddala obulemu ku bwongo guy is really disabled mentally disabled omuzungu tukiyita mu luzungu okera ku makya ndowooza nti gwe bwokera ku makya nonafuya Bobi Wine kikufuula star ankubuulire balance bagita mental disability gwobeera mu eco oina an environment olowooza nti you're being celebrated okukola ekyo waliwo ebintu byenda abantu nga bikola kuba bino nabikola nga dda ebyo nga nkola ku video bwange dda penge dda nguliga ku bayimbi I used to think ekyo kinfuula wakabi but I got this name by default then I had to switch nenkola ebizimba eggwanga nenzira mbya ogera motivating abantu nyingire ebyobufuzi nemba just okubeeraawo nga nkozesa weakness z'abantu ebiseera ebisinga okuba nga nze ne brandinga kuba the end of the day era tolina legase gyoleka until today nenamala ku switchinga kintu neebuusa naye tulina era abantu genda kugamba nti omuntu wakira ku makya n'akira ku makya n'aggulawo sho nga anafuya Bobi Wine buli waasanze afunamu ekintu ekirowooza nti star okuba nti ye force eringa etiisa abantu abalumu abakuŋŋaanye nga balina ebigendererwa beetaaga enkyukakyuka n'abanga abaŋoŋŋa oba nga abayisaamu amaaso naye nga naye ali suppose kuba mu bbo naye olw'okuba nti alina some selfish ambitions alina byayagala okutuuka ng'omuntu yena abana ebyaba ayagala okutuukako which is okay omuntu oyo ajja kutuuka ekiseera alowooze nti mujuwa kati ngenda kukubuulira kino nga jjajja w'ebintu bino era ngenda kukubuulira yenna ali eyo nga nze akoledde bino ebintu ebbanga nafuyizza mpromotinze nkakkanyiza mpumbyebumbye era ntangazizza ensonga ku internet ku naye nakubuulira ekintu kimu kyenjize nti byonna bitukola mu nsi muno mu duniya mu buli kye tukola
buli kye tukola mu nsi oba oli musamize oba oli buloga musambi wa mupiira weetaaga abantu weetaaga kye bayita amaanyi n'obuwagizi bw'abantu mu kyokola. Waliwo abantu betufuna nga bakubeerawo tudde tebajja kubeerawo nkeera. Sandibadde wano singa nafuna baatudde me nafuna mu 2010 tebandibadde nga bantambuza paka 2020. Osooka kwekuba mu ttooki kye bayita self evaluation. Weetunda muno ogamba naye ku kyenkola kino nfunamu ki ye impact gye ngenda okukola nsobola ntya okubeera nga nfuuka omuntu empajiruwaga abantu muliko abantu 10 singa mwebasedde. Naye waliwo asobola okujja n'okubaweza alina kuvuma Bobi Wine navuma natuye nakola ki neze gye sinja kujja mbaga baganda bange nzi abantu mu mpaakadde ate nga sina gwengulira MBs lwaki. This is what I want other bloggers to know. Nti osobola okukola ekintu kyonna n'okanga ensi, but for how long can you maintain it? Muganda wange GNL Zamba namugamba ekintu you will always be the best hip hop artist, but I cannot underestimate Gravity for his consistency. What about day? Era olutalosijja ddwenyigamu ddala mumpulirize. Namugamba ojja kusigala oli w'amaanyi GNL Zamba. Nesigenda sirioza bafollowa kubagamba nti Gravity consistency y'emyaka gy'abaddewo ng'akikuba oba akuba byakisiru ng'asobola okujjuza lugogo nti oyo omusajja musiru ate aba muzibu nnyo aba mulala. Okitegeera? So baganda bagenda bagamba buli kyemukola kyonna mwetaaga amaanyi g'abantu. Buli bw'olaba nga amaanyi g'abantu gagenda gasasika, you're doing something wrong. Obe amaanyi oba kyewali wakifuuka by default kyali mukyajja mu nsobi abantu bamala kubuuka nti kikyamu ne beesembezaayo. So tuwala akadde obeere nga weetiriiza omanya nti kino n'abaganda omudde bakuwa ssente mmeka waliwo omuntu gwetasobola kuwangula. First of all nga toli muliikiye, secondly tolina kugenda kukyusa muwagizi we ojja kyokola banze ensasi yanyo n'abantu aboogera ku leediyo. Leediyo eno inawe yawukana Benanzo n'ontangaaza mu mukulu wange kuba bino binsiima nti fe tulina omukisa nti twogera tulaba n'abatulaba naye waliwo edda nga zireediyo tosobola kulaba frequency nti oba kuliko abantu benkana we bati tosobola kumanya oba weeyogeza wekka. Naye otuuka ekiseera nga mukatonda mu ggulu abantu balinga abakulaba kaliko nga 3 oba 5. Naye era otuuka oyogeka nga mulinga ina kyo sense weeyogeza wekka nga abantu bakulaba naye nga olaba tolina kyobagamba kiryawo kikulu naye nga tebajja kukkirikinga bakulabe naye tolina kyobagamba kikulu. You don't impact anything in their lives. Osegera muganda kyova maze nsiba mugamba nnyinaze baganda bange mwenna abali eyo byonna mubikole. But waliwo akaseera akagenda okutuuka kwolu kintu kyonna kibeeramu ratings bagamba onasamba omupiira baba tova asamba omupiira nate sola mugezageza ku Pavelo Nedved ate ba Pavelo Nedved baliwo kwaliwo bazisimanyi ba tugambe ba Sebastian Veroni ate midfield ebiseera ebyabeerangamu waliwo ebintu ebijja naye era ku nkomera sine bajja kugamba nti naye ate walingayo balidondo. Kati buli kintu kyonna kibeeramu ratings nti ujja kukikola mwenna mubeerawo ng'omunyeye ne ratings ojja ginoonya mu mutima gwe bootuli wako ogambe naye waliwo ekikyamu ekiriwo. Waliwo ekikyamu ekiriwo. So baganda bange buli kimu kyotukola twetaaga abantu era nze nsuubira singa bwe bwenkyabadde akola kitaawo kituufu singa tekiwali akimu. Waliwo omusajja yajja wano muba MP obwasembayo bamuyitanga Mabrizi. Leero njogedde ne Mabrizi eyesimba ku kulonda kwedda bayitanga Uncle Mabrizi. Mujjukira Mabrizi esimba kuba president mu presidential campaign. Leero njogeddeko ne Uncle Mabirizi nga mubuuze oba anadda. Mabrizi yalinga ku siteera gubano gwaba Michael bamwawo kaddiro kalulu kali akajja agende ng'akyankalanya abayaye mbusimaine yesimye ko Mabrizi yalinga wa ku siteera awo kusera munanjulira Mabirizi yabirenga mu yewo ku siteera Mabrizi ngeno kuddamu okumulaba mu yesimye mu kalu ato obulu opposition ebiseera bya besi yawe yesimbawo kati
bwe tunuli amabreeze embeera gyalimu esaaso teyeyagaza naye musebo yakozesebwa nako era agenda kufa agamba nti yeesimbawo nga president ne mabreeze gwe mumete kyalina 10 talina nakyalina naye baamutwala mu state house we ba mabreeze najja ssebo najja mu presidential campaign as in presidential aspire natia mabirizo yeyitanga mabreeze Museveni asobola okuwa posti yonna asobola okuwa basobola okupa atike wantu wonna but they will not love you tebajja kukwagala lwaki mugundi yawe bali bakola akasaako kaabwe tewali namu tosobola balina ekintu kyabwe ngeje bakiruka nza ati this time sinsobola kubeera nga nze omuntu ngamba mugenda kunsuubiza okugula emmotoka nga ne bula nsobola okujja emmotoka kuloni negipakira negitimba Uganda nekibaga ku container mukulu wange naavuga oba omunjira naavuga n'abajoga naye nzija okukibanja mpola nga nsasula ani agenda okungoba embasi zina mujagenda mukono fogere nsobola okukola gaziba kyakati tubale ebintu n'abavubuka ekisinza otumalamu ati kubeera n'ebirooto bitono nnyo nti oli ajja kukugulira essaati empya ovume Bobi Wine nti simanyi mbu bakuwadde ssente ogule essaati empya ogule Bobi ovule essaati empya ng'omusajja alwanirira change buli muntu osobola okubeera ng'asobola okwaffordinga essaati seemu bbiri katerina agenda zikulangira bala magulira akatogo ovume Bobi Wine nkiira King Michael njagulidde emmere muli ku luwombo muvuubi kati emmere ng'omanya abalimi abali emasaka Bobi Wine bali mu kulwanirira nti buli muntu asobola okubeera ng'asobola okuba n'emmere atiisi mu lujja olulwi ekirese kyotyoze natula naye ndaba abavubuka ng'ebyoto byabwe si bye byange ente bbiri natula essera naye ndaba ebirooto byange nga si birooto by'abavubuka nga si bye byange nga bo ati sibafundako n'akatono beetaga kahype kaawo tibeetaga kahype ka lubeerera omuntu nakugamba mbu njagala ente nakukwata kamera nakugamba yogera nti ente nzifunye mukazi yino gye waafunye mwana ente bbiri ninga wavuga ku saafu ya worth millions nga 2 wakuba kuzihiti songo mwana akawunga omusajja n'akuwa akawunga ovuma omukulembeze alwanirira embeera gy'osobola atekewo embeera ng'osobola okubeera ng'osobola okwaffordinga akawunga ne bakuwa akawunga laputopu mubagulidde essaati bakupangiriza ennyumba lasita mwana ate ekisinga okummalamu amaanyi mwana bw'osangako muva bulaaya mwana ng'alibaddeko exposed mwana n'agenda ku bbeeyi y'omwido gamba Mukama Katonda wa Isirayiri kiki kino kamera obeewaabo abantu abamu tebaafuna ku chance ebira mu kamera abamu baziyingiddemu kamera eno naye nege gyeteekamu abantu basayiga okutunula mu kamera ng'awanda kyawanda abasajja babeera nga bo bakusindika gobeere mu kamera bosifeesa bakuwayo 10 nti genda mu kamera ogera kino gamba essaati bagulidde embwa essaati baganda abantu waliwo essaati eweza $2 e Uganda awo mu dduuka ki eri essaati za mutwalo gumu kanaana kibijojjolo mitwalo 2 businiika e Uganda bwa mitwalo 5 mitwalo 10 omuntu abadde okali gwa sini obusobola kwambala engatto ya 10 gye mitwalo nga 8 oba tugambe ya 13 milioni nga kugamba kwaliwoze ebintu ebintu ngamba naye oba mwana nze Bobi Wine has exposed the people nente n'okutya nze nente n'okutya nengamba mwana ulaba bachali bali ogamba nti ono chali ne mulomu Katonda mu this guy deserved better ng'omusajja yeemazeemu mulayise omwerere n'ogamba ono omusajja ebigendererwa bye byali just bitono weebiti kofe ebimu tubikiwi kwabanza waliko tebigendererwa ebimu bennatuukako ng'okwogera n'abantu nze abakulu abasinga byonna ebyo mbikoze but that is hard work naye osanga omuntu ng'akantu akatono awulira n'ogamba me mwana tuli ku kikuno
nabagambye tugenda kufunamu ne Benanza jabba. Benanza jakumbulionda kulana abakuba mu weekend. Era Benanza bantumye sebo nkubuulire nerabiro kwankuba bakabonga ko olisi dulimu waba wa Messi Music yabanyumira nnyo n'abantu bantumye bangambye okolenga video emu nebe egenzeke sawa mukaga tokola live video 2. So tukola video nevaayo bagala okole sawa 2 video emu obo batutte sawa 3 nambirira kirinya mutika paka video wigwako bagala video emu olwensonga ebangwiro sharing single sharing video 2 sebe ekyo necha nasoma mu comment bagamba nti okuba nnyo music w'abanyampi Benanzo era Benanzo kankulopere sebo music w'abanyampi abo tumanyi obadde DJ mirundi mingi ne tubadde twagala ekintu kyaffe kibere nnyo politika ate era naffe waki tukuba abayimbi batalina kye bongera ku struggle Benanza otufiremu naffe kasenge jja sigambe mbo bakola bo kikola bo simanyize bya DJ obinsinga ne bofuna kukadde muganda wange abamu tubasenge gye baddeke bali lwaki abantu bawamira platform yaffe ngibene kye bayinza kwongera ku tafali lya Kyagulanyi unasoma mu comment nga bambagamba musajja akuba bulungi ekyuma ne mulimu simanyi music w'abanyampi ate naffe muganda wange katete kitine byo atuse muganda wange ku Kyagulanyi muganda wange kyaffe okimanyi tutoba ffenna nawe Benanzo Wankolikado bayisayo bali naye wano tuiseho just ba struggle no buyimba yimba tiso okuba music w'abakyala kwanza nyumira nnyo kubeera ngo abakyala tube empowering njala nya abakazi era abakazi benyumira mu politics mbagala nnyo tube kuba music w'abakazi tusumize bitonde ebika Uganda kasita kalo kasita ngambe olina kojja ngoyisamu kalo kasita naye abasajja abasobola oyimbira ne bayingira mu politics batudde batuyisambi music bababo babeera oyina okuyiga omutima ogulumya Benanzo muganda wange abasajja tubana kisa bakamiri baganda bafu okubira ddala zizi yayimbanga zimoto leero tokuba valu okuba lulinga abarangira ati amafuta gagize moto lwokuba atani abayaluyimba bebe kulu manyo omwagala nnyo waki okuba olimba bebe kulu lwale bubosa andwine kuba lulira yasooka okuba lulinga gamba ebikundi byagibe uyabiro bebe Istole wabe mujeyo nga bali ku kitovu wayo kuba kusikusi abasajja balabise lasta abasajja balabise tebajja kunyumira kuba mu epasi mu mayenvu mululu abadde atya Benanzo oyina okuyiga fitina Benanzo mwana Benanzo tuli serious mwana ese tulaba kye tukola mugane ulaba tufaana bulungi tuli kumawanga obusungu tulina bungi mwana buzinde gomba okubeera mu gavana obusungu usanga ndiddeyo nga bagiggala obusungu ndina bungi gwe kuba tantanta tokuba kusikusi abasajja tubalabise Ronald Mayinja wakusira akayimba kuba kali Afrika bamutunzi bw'okubonga okuba mu artist bashiba nze wabakazi sina buzibu kasookuba basindi kuba naye omusajja asani nduga ebintu bizibu ate anoonya kye wabbala mulabise obuyimba obumanyi obwa volongote bwonna kuba mukana wange ndiisa musuuza ajja kuzita naye wabanga yakayimba ate munne Rasta abaana balina obuyimba Rasta bunonye era buli muyinsajja bannange buli alina akayimba kasooka kaweereza DJ Benanzo abaana gye bali babitone bambi bakubye ebiyimba bya struggle bingi yanga mula alina akayimba ka struggle ke nalabi teri amuzannya ate ffe tetwabwe mu platform Benanzo ani agenda obubazannyira ffe tububazannya Oraga DJ Benanzo ali soft. Tali nya soft naye. Ayina principles ngo omuntu nsobola kumigiza kyakuba. Tojja bayina zikiza bwe bakozesanga aba DJ okugatirira ennyimba ezo sebo. Tokwatira akafeero n'ogatanira simanyo ne yani kabako. Era ibate bikwata. Bayina ngeje bayi DJ ngebe sibitegeera. Baganda bakamberekereze mwambadde kadde. Benanzo jababuli waddamu okubawa osubira nja kuddamu okubawa ku live eno Saturday awo kumacha. So Benanzo yo abali kuno musindikire nyimba za struggle obuyimba obuli omwoyo oldies ngeze zedda z'abasajja basse badduka bakubanga akale magana munkola oli bamuliga lego yamera basisira tudzemu tubirabi nyimba no jeziri bokola ku research Bebe Wine
ebibuuzo. Hey. Tulina okubeera mu hard muganda wange. Owulira. Waliwo ndeetera tulina okubeera mu hard naye. Ana mugambira tasooka kunkubira ssimu ndi busy. Alaba nti ndi busy. Da. Yoringa they say, if you follow the blog, I have a blog, give me call this in. All right. Mukundetera naye banda inkamberekereze baganda bange mbagala nnyo mwenna. Yenga mukitegedde akabonero Bobi Wine ngobi yabuzaabuza. Tom Love nkwagala nnyo Rasta. Watching from Australia. Akuma takumira mpira baganda bange. Abanyambi bakumi. Badiri bagaye mvetu ba platform. Gotoba kagwa mwimbi musabo limba lwa struggle. Wafazali we kubire mwezi aliriwe no musabo bade ntabali wa Benanzo na yemu yimbi. Kuba mwezi amudabaniwo. If necessary. Hazite tomu platform mutabaniwo. Hadda omuleta akubera iva abakuba aboche. Oyo mwana wa fomu duso muyimba ye muyimbira. Abawera iva abakuba. Pake bana akuwe nyimba zanage no kuvuna ntokubira yimba lwana. Akuwadde mmeka. Aya basi banange mwena mbagala nyakabone okekano anko ngobi saka basi njwawo komawo kale nja kudda mu wiki eno nga kulwoku encha sijja kudda nja kudda kulwokusa encha Benanza jabbatwala encha Benanza jabbatwala nja kujja kulwokusa nja kujja kulwokusa emisana ekireko kati abantu bebas esawa mmeka ninga mulemedde ku mazima Mukama abawo omukisa